Ebbaluwa yange eri President wa National Unity Platform, His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert. Nkulamusizza nnyo Mr. President, kansubire nti ebbaluwa yange ekusanze mu mbeera nnungi. Naffe gye tuli eno ziwambazza, tukeesa lukyanga nkoko ya mutamiivu. Nkwebaza emirimu gy'okola mu biti eby'enjawulo, obadde kyakulabirako kirungi abavubuka ab'omulembe guno n'ab'emirembe egigenda okuddirira. Weebale kusaddaaka bulamu bwo ne weeresa okuwujjaalira mu myaka egy'obuvubuka bwo n'osalawo ssettofaali ku nkulaakulana y'eggwanga lyaffe. Ku lw'abajjajjaffe abaakasukwa ku ttale mu lutalo olwaleeta abatufuga kuno, ku lw'Abannayuganda abazze batirimbulwa ekifamukokko ne ku lw'abalamu abawulira bino, buba bulyaza amaanyi bwe si kwebaza ng'omu ku baana ba Uganda afuba okulaba ng'otakabanira enfuga eya demokulaasiya. Weebale kuba muyungagano kakobogo ogufubye ennyo okuzuukusa omuvubuka okwenyigira butereevu mu ntambuza y'eggwanga era okoze ky'amaanyi okugatta omukadde ku muvubuka n'ekigendererwa kimu ekya Uganda ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Mu nkwata ye y'emirimu, ebyafaayo byo ebitaliiko ttosi, okwesusunkula n'obbulukuka okuva mu ggeto n'ofuuka omwana omutakabanizi w'eddembe kayingo, nsinziira ku ebyo okukuyita musawo mulembe guno kuba ebikolwa byo tebituyiwangako. Wakati mu lwogolo lw'abalyolyomi, abamessi b'ettosi, abakonjezi n'abali b'enkwe, osigadde oli mpagi sseddugge ekyakutta omumuli n'ekigendererwa eky'okununula essuubi lyaffe. Mr. President, olutalo lw'okulembeddemu si lwangu, naye abo bokka abaliteguka obunyeebwa obutegebwa ne balumalako be balirooza ku bwomerevu bw'ebibala byalwo. Fada, oli mubumbira n'okutudde essuubi lyaffe, okusindogoma kw'eŋŋoma n'emirere, entongooli n'obudodi bisekebbuka ng'oyiseeko mu mambuka g'eggwanga, mu masekkati ne mu bugwanjuba ne mu buvanjuba, ate we kituuka kufa abaawano mu masekkati n'emisegerannyuma ginyaanyaagira. Ettutumu lyo y'emmanduso y'amaanyi go g'ensaba oleme kuddiriza, oba waleme kubaawo mbeera yonna ewugula mmeeme y'abakuliramu essuubi anti obwato bufa mu magoba. Kyamaziba Mr. President, nga ggwe omugabe w'olutalo luno, ojja kubonaabona, ojja kusongwamu ennwe nnyingi ne bw'onookolola bukolozi empapula z'amawulire zinaakuwandiikako. Naye nkusaba obe muzira nga bajjajja abo abaakusooka, kitya Munyolo Lutakome Kayiira n'abalala, ogumire obulipo, enkovu n'ebiwonvu ebiri mu lutalo olw'okulembeddemu. Ebirowoozo bimpambawamba, amaaso gantwakaala, amatu gampuumirira, ennyindo zingaziwagaziwa, ziwunyiriza evvumbe ly'emisito gy'essanyu oluvannyuma lw'okuyita mu katyabaga Katonda ng'atubedde ng'ennaku ez'okweyagalira mu ggwanga lyaffe zituuse. Naffe tukiraba ebikunyiga bingi okuva mu mikwano n'abalaba ababweru n'ab'omunda, ebigendererwa okukunafuya bakufuule ku nfeete. N'ebivulu ebiyisibwa mutabani w'embuga okwetoloola eggwanga lyonna tebikuyungula mmeeme, okwagala tebakukaka, ate n'okubwesooka si kubulya, okunaba mu ngalo kwe kubega, obuuka bifunvu nga baleeta nkulukuku. Ffe gwe tutunuulidde, bakitaffe ne bannyaffe gwe essuubi lyabwe, abavubuka bakutunuulidde, emyoyo gya bannaffe abazze batokomoka, kaca emmundu ejja kuno, wulira gikulukusa amaziga, giraajanira mu biwonkowonko nga gwe essuubi lyagyo erinaawoolera eggwanga, abalabbayi baliwo olufuubanja. Taata Ssuubi, twenyumiririza nnyo mu birowoozo by'olina, ng'okutereeza ebyobulamu, eddembe ly'obuntu erya nnamaddala, ebisomesebwa bigassa ensi yaffe, abavubuka baleme kudaagana mirimu, amadiini agandi tulyoyo emyoyo galekeraawo okukozesebwa bannakyemalira, obwakabaka bwaffe busibwemu ekitiibwa, n'ebirala bingi w'okutte toddiriza. Mukama wange, gwe wayimba nti teri mirembe gye bagenda kukuleetera ku soosiyo, embuulire tefa yonna, ffe twabikukwasa, tusazaamu omwoyo gw'akatengo, empulunguse tunaazirabira ku bikolwa byazo. Ssebo wange, nkusaba ojjukire ebikukolwako byonna bigenderera okukunafuya, ate si bipya, ebisinga byalabwako wano mu gy'ekinaana, ng'abafuga kuno bakyatakabanira kye baayita eddembe, era singa teyali ntiisa yattemu eyakolebwa ku munnakasese Victor Muhindo awummule emirembe, Uganda Patriotic Movement, ekibiina ekyali kikulembera omwami Museveni, ebiseera ebyo kyali si kyakufuga wadde constituency Mbwenti mu kalulu akayinda mu Ntenvu wa 1908. Akuwandiikidde bino nali sinnazaalwa, wabula nsinziira ku byanyumizibwa ebyasigalira ku ntambi n'ebye nasoma mu bitabo bakadde baffe bye baabaga. Muhindo yali mumyuka wa kaminsona wa disitulikiti y'e Kasese, eyayagalwa ennyo bannakasese n'akunakuna, akageri ke yali nti gye yali azaalwa. Wabula oluvannyuma lwa gavumenti yali ekulembera Milton Obote bwe yafuna amawulire nti Muhindo yali ateekateeka okwesimbawo ku kifo kya Kasese y'omumambuka,
yayimirizibwa mbagirawo ku mirimu era yakulemberamu enteekateeka zonna ez'okuyimirizibwa yali Paul Muwanga, yali ssentebe wa Kaminsoni era minisita w'ebyokwerinda. Ono baali bamusuubiriza okuba n'ekkobaane eriwagira ekibiina kya Democratic Party fada. Kino kize kibeerawo n'ebiro bino nga ne bw'aba mulamuzi n'asala omusango ogukwata ku ngoma ennene nga bw'atagoba waakiri ayimirizibwa oba omukozi wa gavumenti bw'awayaamu n'ab'oludda oluvuganya ebantaanya okusigaza akalimu okuggyako ng'abadde mugezi n'ebika ekiiso okufaanagana kitutu ne mulyoka musisinkana. Tebaawumuza Muhindo yekka, baawumuza ne Chris Bwanika eyali tawuni clerk wa Kampala era yali district returning officer ebiro ebyo nga bamulanga okukeereya obubokisi obukozesebwa okulonda mu ssaawa 48 so nga musajja wattu ekigendererwa kye kyali kyakulemesa kuwagika bululu mu bokisi ng'obudde tebunnatuuka obulonderwako. Munnange Muhindo bwe yawumuzibwa ekyaddirira kwali kuwambibwa n'abuzibwawo ekintu ekyayongera ennyo ettutumu lye mu bantu baab'e Kasese. Paulo Muwanga yali ssentebe wa Commission yatya nnyo kuba kyali kirabwa n'ayonka nti kaddeeti wa UPC tajja kuwangula singa Muhindo yali abuliddwako amayitire. Kye baakola baamutankeera nga nominations zaawedde ng'eggulo nga ne bw'aba asaddaaka Mabuja takyasobola kwewandiisa. Mu museenene wa 1980 Muhindo aba ali mu mmotoka ne mukyala wa mukwano gwe Dr. Bwambale yali yeesimbyewo ku kifo kya constituency y'e Kasese ya Maserengeta baba bavuga boolekera Datsun Saloon awo okulira Nsadi Hotel mu kibuga Kasese. Abasirikale kwe kubuuza Muhindo lwaki yali avuga mmotoka yaliko namba plate y'e Kenya. Muhindo yabaddamu nti emmotoka yali ya mukwano gwe Dr. Bwambale ne mukyala Bwambale yakanya kwongerezaako kunnyonnyola abasirikale nga beeremye edda beecwacwanye tebakyawuliriza. Baasikambula Muhindo mu mmotoka ng'ekyokuttale ne bamupakira mu bbuutu y'emmotoka yaabwe ne bamuvuga nga bamwolekeze Fort Poto. Mr. President, bino byakolebwa misana nga nammwe bwe babakola kati. Jjukira ono Assistant Commissioner Mulamba yakwatibwa ng'ekyokuttale. Enkeera waalo Dr. Bwambale naye yagombwamu obwala era n'asoyebwa kajojjoji w'ebibuuzo ebyekuusa ku mmotoka ye. Baamusiba ennaku nnya oluvannyuma yateebwa wabula mukwano gwe Muhindo teyaddamu kulabikako. Mr. President, nina ennaku okuwandiika nti nga 29 Museenene wa 1980 abooluganda lwa Muhindo baafuna ekibaluwa nga kibategeeza ng'omuntu waabwe bwe yafa era nti yali amaze okuziikibwa mu mponkooko y'ekinnyanya ekyefaananyiriza ekitaanataana. Olupapula lw'amawulire lwayitibwanga Weekly Topic Newspaper olwa nga 5 Ntenvu 1980 lwawandiika era ne lusavuwaza enfa ya Muhindo. Olupapula luno lwali lwa Kintu Musoke, Jaberi Bidandisali ne Kirunda Kiva Ejjinja nga bano bonna be bamu ku batandisi ba Uganda Patriotic Movement eyali ekulemberwa Mwami Museveni. Bannakasese beecwacwana nnyo naddala ku lwalumu Ntenvu 1980 era ne beerayirira obutaddamu kukulemberwa munna UPC olw'okuwoolera eggwanga omuntu waabwe Muhindo eyali attiddwa. Bwato Crispus Kiyonga yali mmemba wa UPM yali ekulembera Mwami Museveni ke kakisako okukake baafuna n'awangula okukiikirira Kasese North era ye mubaka yekka UPM we yawanguza mu kalulu ka bonna aka 8. Muhindo ng'amaze okuggwerako ettaka banna-DP bangi baakwatibwa UPC okufiirwa ekifo ekyo. Wabula newankubadde Crispus Kiyonga yali akiwangudde ku lwanga 23 Ntenvu 1980 teyalayira nga mubaka wa Parliament era teyakiikako lunaku na lumu kuba y'omu ku bannayuganda baafuluma eggwanga ng'akalulu kaakaggwa. Mr. President, abantu abafuga eggwanga lyaffe enzija gye bajjamu nga tugyesigamya ku nteekateeka y'ebibiina by'ebyobufuzi yagalya ddala okufaanagana n'ekibiina kyaffe ekyo ekya National Unity Platform gye kyabbulukukamu naddala nga twesigamya ku bbanga ery'ekibiina okulangirirwa ng'akalulu kanaatera okubaawo naye obulipo bwavaawa obwabalemesa okutuula mu ntebe nga tebannalowooza ku byakusindogomya mmundu okutirimbula bajjajjaffe ne bakitaffe. Ekisooka Uganda Patriotic Movement kyali kibiina kito ekyali kyakatandikibwa abavubuka abatenvuumuulo embaggubagu embola Kaleveere Njasabiggu abaali tebakkiririza mu nkola enkadde yaliwo ya UPC ne DP. Kino kyatandikibwawo nga 4 Ssebaseka wa 1980 ekitongozezebwa ku City Hall mu Kampala ng'emyezi 6 gye gibulayo gyokka akalulu kalyoke kabeewo aka bonna. Abatindisi baakyo abasinga abaakitandika gamba nga eri akatega ya Father Chris Okofi Ruhakana Lugunda, Yoweri Museveni, Jeremiah Opiya n'abalala baali baakakomawo okuva mu buwaŋŋanguse gye baali basiisidde okuviira ddala mu mwaka gwa 1970 nabwe kityo baali tebamanyiddwa nnyo balonzi. Abo baali babeera mu Uganda nga Bidandisali baali beekukumye bwekukumi ng'obulamu bwabwe bwakimpowooza okusobola okusimatuka gavumenti ya Amini. Taata Suubi
n'ekyakalubiriza ennyo UPM ekirala nti DP yali ŋŋanzi nnyo mu Masaka ne Buganda yonna, ne UPC ng'esiisidde nnyo Mulango sub-region ne Bukedde sub-region ng'ate Uganda Patriotic Movement temanyiddwa nnyo. DP yatandikibwawo nga mukaaga mu kulukusa bitungotungo wa 1954 yafuna obuwagizi bungi okuva mu Bakatoliki, ate yo UPC eyatandikibwawo nga mukaaga mu kulukusa bitungotungo wa 1960 yalina abavubuka emmekete kuva mu Buganda, mu Bunyoro, mu Busoga ne mu Northern Uganda ekyabawa omusingi ogwannamaddala. Wabula mukama wange kino osaanye okimanyi nti newankubadde Uganda Patriotic Movement yalina ebigambo ebirungi eby'essuubi ery'abalonzi, baalina okusoomoozebwa nti obukulembeze mu kibiina bwali bw'abaana bato, kale ng'abalonzi bangi tebeesigisa buvunaanyizibwa bwabwe. Era mukama wange wano wensabira Katonda atulungamye naddala mu nteekateeka egenda mu maaso ey'okulongoosa ssemateeka yaffe eya National Unity Platform. Akalulu ka 1980 bwe kaatandika okubindabinda, nakulabira ebyali tebirabwangako, mpozi bizzeemu kulabika ku mulembe guno ogwa Museveni, okutiisibwatiisibwa n'okukwatibwa kw'abavuganya gavumenti eyaliko mu kiseera ekyo, naddala bakandidates baggalirwa, ate bo bakandidates ba Uganda Patriotic Movement bangi baagaanibwa okwesimbawo mu bugenderevu. Ebitundu ebyasinga okukosebwa bye bya Eastern Uganda, bakandidates ba UPM, DP ne CP bangi baayita mu kusoomoozebwa okutalojjeka, wabula ne bwe beemulugunya eri abatunuulizi abalondola ebyokulonda abaava mu Commonwealth mu alipoota gye baabaga bagamba nti okulonda kwali kwa mazima na bwenkanya. Bakandidates 16 aba Uganda Patriotic Movement baagaanibwa bugenderevu okwesimbawo, naddala etolo bakandidates 7 okuva mu constituency 7 baakugirwa okwesimbawo. Mwami Bobi Wine eyasinga ennyo okumanyika mu buzibu buno ye Kyangoma Kyowobanda, ng'ono returning officer yamujja mu Lwokaano nga bamulanga okuba n'Olungereza olw'ekibogwe, kyokka jjukira ono yalina digiri ate nga lecturer Mulamba Makerere University mu extramural department. Omulala eyaggyibwa mu Lwokaano yali David Nanju Chomya eyali aperereza Toro North constituency. Ono yali musomesa wa sekendule, wabula yagamba nti bagamba nti papula ze ezisaba okwesimbawo returning officer yagaana okuzikwata kubanga yatuuka ku nomination center ssaawa 4:02 ez'okumakya n'ebyetaagisa byonna. Returning officer n'amugamba nga bwe yali ow'okwewandiisa mu ttuntu, wabula ne bwe yasigalawo n'abalonzi be okutuuka mu ttuntu teyakkirizibwa kwewandiisa. Mu balala abaagaanibwa mwalimu Reverend Baramu Ekimweri, Amos Mulyamu ne Philip Wabulya abaali mu Uganda Patriotic Movement, nga bano returning officer yeekwasa nti obudde bw'okuwandiisirizaako baabusobya ne batabukwata. Kyokka nga weewunya mu bitundu ebirala UPC mwe yali egundidde, returning officer yasobolanga n'okwongezaayo obudde obw'okuwandiisirizaako. Taata Suubi, akakodyo k'okugula obudde okulwisa oba kiyite delaying tactic tekatandikidde ku mmwe, bano abasajja ebitabo basoma byebimu, kuba ne mu kalulu ka 8 kalabibwako mu Moyo District candidate wa Uganda Patriotic Movement Cyrus Loli baamukwatira ku road block essaawa 2 namba agenda okutuuka ku nomination center nga bagaddewo dda. Ne Mwami Museveni oyo yennyini ng'ebula wiiki emu okulonda kubeewo yali awerekeddwako mukyala we Janet Kataha ne mutabani we Muhoozi Kainerugaba baabakwatira ku road block ekireka ku nkingizi z'ekibuga Kampala, era bino olwagwa mu matu ga muganda we Karebu akandwa naho ebiseera ebyo gwe muyita kati Salimu Sale. Ebiro bino yayungula bakanyama abaategeka olulumba kula amalungi ne babanunula. Kyalabwa n'ayonka nti akalulu kabbibwa ekyenkomeredde, era Apollo Milton Obote n'akola gavumenti. Ye Mwami Museveni yali akoobedde ne yeesungusula n'agenda mu nsiko okununula obuwanguzi bw'abantu. Oluvannyuma gavumenti y'Obote yagwa, abayeekera ne bafuuka abakulembeze b'eggwanga lyaffe, na guno gujjwa. Nga maliriza, ebbaluwa yange mukama wange obulipo buno bwenjogeddeko ne bwe naakutegeeza mu bbaluwa endala ezijja, ndabira ddala nga ggwe olinamu enkizo mu nzija gye wajjamu n'entandika gye watandika ebyobufuzi. Ekibiina kyaffe tekitaliza ddiini, tekitaliza ggwanga wadde ekikula ky'abantu abato n'abakulu bonna bayaayaanira enkyukakyuka. Mpuliriza amaloboozi agakoonagana, ebisiikirize eby'eddembe bimpanvuyidde, obudde obw'okulemerako bukedde, bwe lwempuliriza ennyimba ze ez'eddembe Kyagulanyi entebe ekusaanidde. Mu ddoboozi ery'eggono gwe wagamba nti situka tutambule, yadde embeera emalamu amaanyi naye topowa tugende. Ndikuweereza ebbaluwa ey'okubiri era naasanyuka nnyo ng'eno ekutuuseeko. Mundabire nnyo Maama Suubi n'abaana baffe. Nze muzzukulu w'olutalo, munnaluweero w'ensonga Maseruka Stephen, omuzira mu bazira.